And guess who I'm standing next to? The one and only Jim Nola. MC? Ochali MC? Eh, era nchali MC. Abedunego, bebe, the son of Najjuma. Abedunego? Atikatolaba, eh? The normal to go and kopa, chali wamoita katonda. Ya gamba, katonda, mwenye ulinyo gamba Bible, katonda tachoka. Yeah. Segeda, sokati, yenze Jim Nola, MC, abedunego, bebe, the son of Najjuma. Style yo namba amba kubira yewona. Nenga chili chitia mwana. It's in defeat. Okubia chikumba. Mino motu kilize tu vikole mwana. Chikumba chicho ova wanugenda chizayo. By the way njagala chigaba. Kubanga sagala lugoye na iluru anyo mklozeti. Wow. Sokat njagala duga vila chichari wangu. Ilio akula wangu kubie mwana wa mwanyo mira na gangonyo mwana. Sokat yovoma nyo mtima ugeche kuogira. Tikali singa nange nsobola kuba mwana entio. Sokat elewe mwana gila nifu na majasida mwologoye. Ngaba abogabi. So, kwa wala abantu bakuwagile ofune sente utaniko gabagabe ngoye. Yeah man, it's me your boy Jim Nola MC Abedunego bebe, the son of Najjuma. Era mwana nze omukubi wa rapo wa kabi akwatide bendera. Era nchimanyi mumpulireyo. Of course. Na ekati njagala mwasimule. Ade move mukumpulira musembere mubenga mumpunyiriza. Chegera, wow. Ngate mumpuliriza. Abulanga mukola chi? Bakuunyiriza. Gwadibote ku aha, cheche. So kati ya utuba tugenda kukola amajia, utuba tugenda kuvimbisa eggwanga lyaffe kubanze nye mba Luganda, kubanga ndi musajja muna Uganda. Si mba Luganda la kubanga ndi Muganda. Oli muna Uganda. Uganda. O maze banga chingo imba jini. Ha. Andi kati na Gambia da. Zena, tuni yange jina soko kuba hiti ya soka. Yali ya kuchachi, miake satu. Naliwa miaka esatu sokati obulambo wange bonna bwa. Sechegeza kuvanga oli muto ozoyimba. Nzize nyimba mwana. Wow. Chicho inzoga mu muvubuka nga kulaba na kwegomba like nayagala okubera ko nga woli. Ah mwana sagala muvubuko ya bere wendi njagala nsingeko. Wow. Yeah man. So kubanga ebintu ebyo bisoboka sitegera just nze ndeka mukululonga kovu. Sitegera naye nga njagala agobera omukululogo alaso lokutuke walala. Sitegera. Kubanga senga nsite kulakulana senga that's being selfish ogamba chola nisa njakuba abana banga bagala okubera nganze ayagala bavela okusinga agala bansinge ko wow oina kayimba chi currently akatambula akayimba kanga katambula era mukawulire eyo bakaita you and who mami yambulirira nako gwani ne yanzi jakemba tana muchawa embata chechi. Sibula mabiyo wazofati. Hey, mwana mwe vale kutula wanyo, mwe vale kubela nga mtu wagira. Na wakabi wange, chitagira, andi ya gambira wa narase. Narase, you know. Narase, abedunego bebe, son of Najjuma, we out man.